tukomewo nate nyogera okubajukiza programu manyabulaya joliko hey, don't forget ladies night lunakurabacyala hey, kweyagala kuyingira kwe bwereere uh, enaku z'omwezi rumu juni omwaka guno gunyini nyini gwetulimu wali ku l etugenda okubeera so gamba munn agambe mune nti no mc car abayise mu ate abai lkusasula3 knrr salongo e gwendinye na olono agenze mubungereza agambye sida ugandaaln lbikutambulirabngereza ngamba nti sidda uganda obulamu babwenasanga e uk bwali bulalamu nga siyo oli salongo ngamba nti sidda uganda nga sinakola sikola sinabakutandika kukola naye ngamba sidda uganda nga bwomanyi nti euganda buli muntu yakula agamba wakugenda njagende ndan twagitangandnuganda abamu bali bamanyi londann so bwentuukayo nga mbasiddayo nfunalonfu kyaliwange anfunidde omulimu kaliwange aeip anfunidde omulimu bwanfunire omulimu ntandiika okkola entandika okkola kubanga yakola kyangu o ofuna imaya beaunnenkola kati benkola etadika okola akasente kaa akasente mukamanya kebulaaakata nkubiamukugandaaagan naye ebyebungereza biralamu nti tiwaliwo freedom muntu gwe atalina bipapula ekukiriza kwetaayanga ali mu america oba canada kuba canada bithewa bwoba otunudde canada yensi esinga okubaamu emirembe era oli tava erinaakulimba

bintu no bifuna negambanze -mm. mm, -mm. naye nga olu ntandiseo nkwata nkwata videos ya yeah, mbukwata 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 tnagenda otuuka erikyliainawo ka laptop njiwakuli nteekako waka kugundi yange ebintu bigenze ngolo gundi bacastoma bfbafunidde ddala tl tukola nga kampany nino abantu benkozesa kampany ol ekuze emotoka ogenda newewola campanm bobeeramubisines nga biines bolya ebana nga biines osobola odisasula olwobisines eba ekula oba osobola okulya ebanja nga te osobola okukwata sente wala nosasula naebbanja lyolidde olitaddemu businesi nojja sente walala noosasula nga tezivudde mu businesi yogigalewo a bisinesi eyina okwesasulira ebbanja munange ebbanga lyali siddenai nga banteekakwetokota mayindula ngaetokota ekuza ekyaddondi bade kati nabitekamu nyaamaalo manginzunga olaba ntambula buli womu njagala ngendewon ebyo tebikola eri eri tebikolayo ekubiziza obufananyi musino alowooza bikola az yonna gazitebik eri tebikolayo okukolayo bikolayo ngaogenze nkyala ngaokyali mu periyod eyo eya visa na bweyogera okitegeera ekirungi viza yanze nalinagyesabira nga siyina gwenja kuleetera buzibu okitegeera viza yali yange nanze njesabidde kati nga nebwendaalira siyina gwengenda kuleetera buzibu

bgmbaebera etokota yenyini yekuza e uganda oba yekuza ewaba bwe kati naye ekyo kibalibakiamba naye namyi omuntu okugamba ekintu nga tokimanyinga tokiyinaku idia olabanga akulimba naye nga kyaliwanga yaamba akasenteko kalina okuberaku kava era baizaweabantu bonna babali munsi eziri bwezi tebakimanyi nti akasente kolinakkola kalina okukubeera kwakiba kalina okukubeeramu buli wodda akasente ko kakubeeramu nebobawano ngaogenda walikugula bintu anyyona yes oyina okubeera omwetegefu kubanga oyinza n'okuba nga munooni eyakukiriza okole nga bwobitegeera oyinza oumunyiiza naye nyini n'akuwayo kati newakabakugyayo nioba weebase kakubeeramu ge mazima bw'otakola ekyo okalese ate teryakakuan kyadondo kasente tekakusanza kyadondoukiraka kasente obeera kotya nti ooliaja ku akawunt najjako omutama

kata naye nga sadda nti nzira munakunayonayo bisinens amakanga ayinayo bulamubutambula bulamubutambula era nalimumutima nali nkisuubira amaakiyina okugiegamban uobeaoamu obeera otaglaaaomuntu atagendangako bweru kukuba obakale ku lwayo kumalayo kubanga ensibwa ogigwamu oba weetaaga gayidensi y'amaanyinaugandaoba weetaaga abantu abakubuulira ekyokukola kubanga omuntu akubuulira ekyokukola ng'otuuse ku bulaaya wonna wooba ogenze asinga omuntu akuweereza obakuwadde esente nga wakatuuka ebulaaya omuntu akubulira nti wetaaga okukola kino wetaaga okukola kino bwomala kino zeeko kino kino kikole omuntu oyo aba mukulu nyo mubulamu gwo aba kutemedde kubanga bna omuntu avudde e uganda n'obako ensi gyoyingira yagalagaana obanga omuntu avudde mukyalo awatali na masanyalaze noyingira kampala ekyamazima ensi izo zanja tolaba dubai nti abantu bagenda dubayi omuntu ava e dubayi n'yingira uk oba nayingira america oba nayingira canada abanga era ava mukyalo kuba eri sisitimu ndala bano abantu bazimba sysitim nga zo zifanagana zaabwe nti baobaddeko omuntu abadde ebungereza bwagenda mu america asigala nga afiitinga mugund sstem asigala nga agimayi na ekoak na bwetambula kati ate avudde dubai byo byanjawulo avudde edubaai ajafiitinga saudi arabiagemaima ijak gemazima naban aliwano oba abali m amerika oba balia nga bavudde dubaai kino kyenjogera bakikkiriza salongo waliwo zi rik oba ojukira nakwatako oukoku ka vidiyo ka street ca nembagamba abasinga bagamba nafe dubayi eno gebiri nafe kanebaberawo agamba b yese edubayi gebiri naye temwegerageranya ku canada kakati nebabeerawo omweyo disksso yakgedakutiktok yage gekalikavidiyo then nenkwata n

kikumala okulaba okiraba bdubai nsi amasanyu nsi nungi nyo ngogenza okulya sente nsi nungi yo oea omuntu adala abantu baffe abal euganda dubai woba ovudde uganda nogenda dubai oba ngenda mubawalabu oba ogenkunonyayo kapita kongerayo oba ogenkunooyayo tranpot akutwala awalala

bwobanga ofunye ekyansi egenda e dubayi okunoonyayo transport akongerayo so si kunoonyezayo obugagga kigambe nti tewaliyo bali bagagga waliddeyo baliyo baoeyonaye nga abakati ebintu nga bwe biri kubira dubayi bwova euganda nga tosomye togenda kusomera dubayi naye ate e bulaaya osobola okuva euganda nga wasomako ekitono ntuka ebulaya nosoma nofukanekiwatosubira kitegezawo obulamu buba bucuse ate ubai newobeerayo emyaka asatu ojasigala oli munauganda so salong tuvuddeyo njala tugirejireko embozi yafe eyo mpau salongea na kati bwenkomawo nayina kyali wange ali muantiga caribbean ye eynsi jukira uganda eri visa fre abantu abasinga bayinza okuba tebakimanyi bwekastoberamu nesentezeza tket naye tiket jiraba edduka bagamba utt giraba edduka oyita mu tiketi yabeeyi erimurwafula esente ngameka tiketi yantigwa ymunymu eya canada oaesingako katonda enyo erinnya netuuka mu kumi nasatu ngebadde erinnya bulunginetuka mumnaye ngeriawo wakati wa miliyoni kumi mubiseera mungabonagantikatetezipaluuse nnyo yesigala mu kkumi ebiseera ebisinga tiketi ya beeyi noyo eyantigwasakbpna o

2024. this year's theme is recognition, justice and development for the people of african descent. the summit runs from july 17th to 28th 2024, taking centre stage at the toronto pavilion 190 railside road. don't miss loads of interaction, exhibition, presentation and debates, plus fun activities like tours and sightseeing. to register today, visit our website at www. w african on org to be part of the summit for more inquiries call 14373325563 or visitar email on info at african on org see you there tubaniriza mu international conference ku health care and social work egenda okuberaujuni upaka a2irmulomupaka 22202 e mwena mu ontario science center 770 ton mills Road, north york on m3cuit3 nga omulomo Health in a social perspective oba ogenda kubera international delegate ojakusasola canadian das bina 40 ati local delegate canadian su matine conference tesosola tujakwaniriza ba mama, batata bakadama babankazi bankazi abahuman Resource. ba artisti buli muntu akola mbantu. bantu ba social workers nga mu health care ba doktars bananseezi ba caregivers ba rpn ba counselors. ba arn ba psws nabonna abantu abakola mbantu ba social workers okumanya ebisingawo munana. e munana bpula 14372889862 munana eno international conference ya health care and social work ewagiddwa Gale Initiative for Global Health. Sweet Brookside agency mng mdia ontaioiencecent 90galdid era etegikibwaglbaevetcanada90 galtitbatso ate ngaebikolebwayo ebyokukola gyitono ziri mm. nsi zakuliriramu sente kati gea ogenda ng ogenza okukuba ekyeyo obakutambulia bit eyo tebyali birung tebyali birungi nagenda kuba nali neakkuba key ali nea kukuba kyeyo ate abasajja nebankolera etima nebambisamu america muenyini bayibe ye waliwo yeyagambako ekintu ekyo ti weoba ogende eyomu caribbean nti enyonyi emanyi okugja ekyaddonda ekampala n'ekuyisaako nemu america bulungi nnyo okitegeera lunokate neekutwala kwegamba otuuka n'obulya n'gaoba nvaemu mulife muliffe don't ru kakati era bwenatuuka ngawoomanyi abantu abali omuntu nga agenza okuba ekyeyo bobeera nemukwano gwo ebiseera bisinga nga akulesa uganda nagenda kukyeyo takubulira biki byayitamu akulaga bulamu bwereere akutekamu okwegomba ebiseera ebisinga oka baba batuufu nti ebiseera bisinga omuntu bwakubulira biki byayismu okutuka nokusasanya engambo anauganda boogera aleka

enjiri nya akasente nalinkalinakagula tiket ewunga sibuzibu aoobusente bwabangawo ugula obuguzi tiket nga obusente bubaawo aba ali awonga mutuseego samusangawo owe bandy awo nga ze alimu jipu nomugamba gwovuga jipu kintu nga bwakitereza tega avuga jipu ku bulaaya uganamotoka zabajapanbieer nlnuga motokak kiseera ebisuukia motoka enalnugkubanzivuza eziwera munaye ngajja nga nsanyukira nga tubeerawo kati awo tuba tuwebase atandika okunsomesa ntiga nakera ku macyanga ninga yalwadde n'omusujja nze nga sibitegeera nga kiki eri terinya emirimu kale gyegiri naye girinnyo okumabiiki lio bimpiiige mingi kale naye ekirala emirimu emirala egiriyo nga egitambula ok yo anti gwanga yo nsi nungi eina emirembe erimu abantu eimukaabant n abantu abo bamikisinga babadsima abantu abo baize bebafanagana manya nti emirmu nga bomanyi biukira nti biici ezakabi ezinyuma ziri mubitundu ebyo zirimu caribbean aribbean wali amasanyo geotasobola nakusanga obawalala

okitegeera atidd kati ebintu byayo si byangu naye bwobeerayo nofuna akatabo kayo era abasinga babeerayo nebafuna akatabo ate abasinga baitawo buisi mpaka ukke akatabo kayobagaba obutue ik nga mbadde sikimai bulungi nnyo era pasipooti yanti bwezitowa era bwogifuna

abataalabaku abata da no samson kvice yali vice puresident yalani yali yali yali, yali, yali. Mm -hmm. uh, story yo mpanvu sijakugendayo mm -hmm. a yeah, sijakgendayo naye nga yenyininyini uh, ku mulembe gwe yeyakola mm -hmm. statiment ekintu nekikyukamu nayenga uganda abantu bagulanga buguzi ticketnoyingira bungereza e webuuzako ensi eyatukolo nayizinga tuyinza tutya okuba nga ate tusaba viza okugendayo gweolaba kijja antiga namalayo emyezi etaano nengamba mbalabyeko nnyo e nebanga noaera ebampisa mu amerika netnlni bana dayo nensibire ensamba nange aitawo ebanga neenda esamb olida abantu balinayormama bange family geri abantu gyebali ban nenamba ti nemuamerika

abukyambawo tebanyumanga kuviza simiwangako kuviza awotukotyawane canada nga nkyali nga kati sitoore yaamerika ate ekyali mpanvu mukko naye uuakuba naddayo emirundi esatukatituli wanil ovuddeyo ogenzeko eyo mu america so kati ate olumazi otuusi wano obulamu obusanza otya wanu sofa wane canada canada obulamu bwawo bulungi era nnyinza okukigamba nti obulamu bwawo bulungi nnyo kuba ninawo abantu emikwano abenganda

yawagambyeko ti o radi yali mukwano gwo nze nalimwagala ngaomuntu yali mukwano gwange na abayimbi abo abasinga nafuna cansi nti nabasinkana era abasinga nakulaga obufananyi ndikula obufananyi tebufananika nga nze atafananika njagalaobbufananobw nga tubudde bkame natbuananatafanaika bakamilioni Yeah. Na so, yunga na veda yunga na mwunga tuliku business. Uli nina limu business ya yeah, travel. Manyi business ya transport. Mm. tutambuza abantu ambuza wa antu wa njife. Nina lisi manyi niti nina nsolo kufuga ba minister. Fe, wa minister. Nifu tu tuwa vuga minister, tuwa vuga nga MP. Tuwa vuga nga wa chini. Uli nina kubi ya soya, okitegeera era abaana bali muaboambabanobamba bub obasibuleugalewosteb kyenyinza okugamba mbaganda bafe oba abantu bonna nti bwoba olina ekintu kyogoba oina okulemerak olina okulemerakoate abantu omanyi teri muntu agenda kukeeraku maca obeere sakcessful mubuli kyokola nga toyina muntu gweoyitiddeko tujjukire nnyo abantu abatuyambye mu bulamu bwaffe omuntu atadde etafaali lyonna mu bulamu bwo ne bwelibatono litya ne bwaba akukoza atya omuntu oyo mujjukire koblabanjakujukra ekitegeera omuntu newaba atadde etafaali tono nnyo mu bulamu bwo mujjukire oja kgenda mu maaso naye abantu abasinga omuntu amala okuyamba kyakuyambyemu ate bannauganda tyemu ekintu eki kyasinze okuba ekibi tugeze kati ngaebintu bya bulaaya karo nenzija enkusanga wano nenkusanga ne rik henry nga mukwano gwo tulina obuzibu nti nze nja kwefula amanyi erik okusingaggwe ntandika ate okwogerako ebibi nga ate bigamba i wenakusanga naye okitegeera ekintu ekyo kibio en nekoe tukasina okiko nze nkolaganye nabantu bangi abatali banauganda naye ebintu byebalabamu wo baina ebizibuzunebyabwe nbaina obuzibu bwabwe naye e etuina okweamu embeera eyo so olunaku olwaleero nga embagambye ensinzidde eno mu westen side kibuga toronto purovince eya ontario kontry enungi eya canada olnaku olwaleero ndi nmamissalong tuwayizamukko emboozi yeekyali mpanvu nyo nsubiadimuze olulala kuba betutakonyeko byebingi ate nga nebyokuyiga bingiekyabalna tetukyogeddeeko nyoyo nyonyo naye anayo olunaku

joli kutumiddeko tulina munsi zanje owulkadi naye owulidde riki omusajja jaya ekigambo joli mukyala wange aic nerinyalyogede batono naye ekamera jajituniza mumukulu wange rik enr ngamba abeek gwatum alic tukutumiddeko olunaku olwaleero daffe tuze ateubere byetunyumyamukko abakyala n'bami mweyongere kubeera nga mutwagala yoze mc caro mbeera ne rik henry wali ku camera tukugamba muna subscribe n youtube channel rik henry live omusajja oweddembejangu tulabe mc karo igi tiktok tubeerako tubasairamu uvidiyo ate vidios empanvu nezibeerako ku youtube chanel mc caro gimanya program nyinji manyaulaya until next time See ya. sign out peace <music>